tubanirizaako abatugoberera wano eno ku channel yaffe ya NASA Skills amanya mpitibwa NASA Skills. Mu mwaka gwa 2021 omwezi gwali gwa kuna ekitongole kya Russia kyosobola okuyita Roscosmos ng'era kino eno mu bujjuvu kigwayo nga State Space Corporation for the Russian Federation kyavaayo ne kyanjula plans ez'okuva mu International Space Station Program mu mwaka ogwa 2024. Baavaayo ne banjula n'ezi plans ez'okola Russian New Space Station oba Space Station y'abasajja aba Russia empya ng'era eno gy'osobola okuyita Russia's Orbital Service Station oba mu lufuti-futi osobola okugiyita ROS. Bakola enteekateeka nga bakutandika okugizimba mu mwaka gwa 2027 naye mwana wattu ku lw'embeera eriwo wakati wa Russia n'amawanga g'abasajja banene abazungu bavuddeyo ne bakyusa mu pulogulaamu ng'era bakutandika okugizimba mu mwaka ogwo ogujja ogwa 2024. ROS gy'osobola okuyita Russian Orbital Space Station bafunye design yayo ne plan yayo nga basinzira ku ziri eri ezasookawo z'osobola okuyita Orbital Piloted Assembly and Experiment Complex nga zineno z'osobola okuyita OPSEC Concept ng'era zineno zaali zikozesebwa ggwanga lineno erya Russia. ROS egenda kubeera Space Station empya ey'abasajja banene aba Russia era ng'egenda kuba yeeyimirizaawo kuwa nnamuligina wabula kankukakase nti mwana wattu bagenda kugizimba nga tebalina kitundu kyonna kye bajje kweri Russian Orbital Segment esangibwa wali eri ku International Space Station wabula bagenda gizimba nga buli kitundu kyonna kivira ddala eno wansi mu ggwanga lya Russia oba it's going to come from scratch. International Space Station Program erimu amawanga agasukka mu 15 wabula abaana abattu abasinga bayinza okuba nga tebamanyi mawanga gano eno kati muzikirize nga bamenyeremenyere wanino wammanga. Ngenda kutandika n'eggwanga linene erya Russia ng'era neno ekitundu kyalyo ku International Space Station bakiyita Russian Orbital Segment. Eggwanga lya Canada nga linene ekitundu kyalyo ku International Space Station gwe mukono gwa Canada mu ne Dextry ng'era eno mobile base system era nga storage oba transport system esangibwa waneno ku ISS tegeza International Space Station. Eggwanga lya Japan liriko ekitundu oba segment ng'eno eyitibwa Japanese Kibo United States of America ng'era eno naye erina ekitundu ekinene nnyo ku International Space Station wabula nzikiriza nkuweeko ekya Enterprise. Amawanga g'abasajja banene abazungu tegeza European Union nga baneno beegattira mu kitongole ekya European Space Agency mulimu amawanga nga Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Netherlands, Norway, Spain, Sweden n'eggwanga erya United Kingdom ng'era baneno segmenti yaabwe ku International Space Station eyitibwa Columbus Orbital Facility ne Automated Transfer Vehicle. Ebitundu ebyokuzimba Space Station eno eyaba Russia bigenda otandika okuwanyikibwayo mu mwaka ogwo ogujja ogwa 2024. ROS gy'osobola okuyita Russia's Orbital Service Station egenda kuba nga eobitingira oba nga eyetooloolera ku buwanvu bwa kilomitas 4 mu bbanga awo nga eyo altitude gy'egenda okuba nga yeetooleramu ku gy'osobola okuyita Sun Synchronous Orbit oba gy'osobola okuyita Heliosynchronous Orbit ng'egenda kuba yeetooloolera mu gy'osobola okuyita Polar Orbit oba nga yeetooloola planet ya Feno Earth. Kineno kigenda sobosa ROS eno oba Space Station y'abasajja banene aba Russia gye baagala ozimba okusobola okutrackinga byonna byonna ebifa ku surface oba ebifa ku ttaka waneno ku nsi wabula ekitundu kyennyini kye batagetinze yeri gy'osobola okuyita Hattic Circle oba Hattic Region. Orbiting ya ROS mu gy'osobola okuyita Sun Synchronous Orbit oba Heliosynchronous Orbit kigenda gisobozesanga okusavinga emigaso ebiri ku papasi ey'abasajja banene aba Russia era nzikiriza nguwe emigaso gineno lwaki basazeewo bagiteeke mu gy'osobola okuyita Sun Synchronous Orbit oba kilometers 4 above the sea level. Omugaso ogusooka ensonga lwaki abasajja baneno bagiwanise mu kilomita 4 mu bbanga basazeewo bagiteeke awo olw'ensonga nti bagale bawenga ebifaananyi ebiri high resolution oba gy'osobola okuyita high frequency observation ku lw'eggwanga linene erya Russia oba ebere nga yeetooloola eggwanga linene erya Russia saawa 24 ng'ebawakiriya definition oba ebawakiriya images okuva mu space. Omugaso ogw'okubiri kigenda bbanguyizanga okutuuka ku eno Space Station okukompeyalingako oba okugeraageranya ku eri International Space Station ng'era eno eri mu miles 250 okuva ku sea level ng'era ezo ze kilometers 4 mu 8 mu gy'osobola okuyita Low Earth Orbit.
chineno chigenda sobozesa bana science bigwanga linene lya Russia obabo sobolo okuita ba medical ne physiological specialists okola experiments zidi eri mwana watu ezita sobola kolebwa wanene kunsi zo sobolo okuita in high dome experiments nga mwana watu wababa zikoledde wanene kunsi zinzo causing obulabo obwamanye nyo ngera chineno kibadde tekisoboka ku international space station kubanga basajja banene abarasha babyamanyo olwensonga nti international space station ebadde egattibwako amawanga ag'enjawulo ngereese ez'enjawulo zibadde sindikangayo bannasayansi baazo ng'okwesiga oba privacy ebadde temala waneno ku international space station bagenda gironshinga mu modules ez'enjawulo ngere negenda kubeerako modules musanvu naye nzikiriza nkuweeko oba nkumenyeremenyere modules zineno wamanga module esooka bagiyita SPM-1 gy'osobola okuyita science power module 1 ngereno yegenda okubeeranga kuwa module eya Ross eno yakuwanikibwayo mu mwaka ogwo ogujja ogwa 2024 era ng'egenda kutuukira waliri ku International Space Station NEM-1 ngereno yakulochingibwa mu mwaka ogwa 2027 era nga bagenda kukozesa space rocket gy'osobola okuyita Hangara F5 ngereno ya designingibwa okureplacinga rockets ziri eri ezaali zikaddiye eza proton ngereno yesingayo mu ggwanga linene erya Russia okusitula ebintu ebizito ng'eri kwambuka waliri oba ng'eri kudduka emisinde egy'obuweewo okutuuka waliri mu gy'osobola okuyita low earth orbit egenda kulochingibwa ku cosmodrome oba launch pad gy'osobola okuyita Vostochny cosmodrome ng'era bagenda mala balonchingeyo nekolwa module endala eyefaananyirizaamu NEM-1 ng'era eno esuubira okuwanikibwayo mu mwaka ogwa 2028 bakoze enteekateeka ey'okumaliriza okuzimba space station eno mu mwaka gwa 2023 ng'era eno gy'osobola okuyita targeted completion date ng'era bakugiteekako kuwa modules musanvu okuzimba kwa Ross bagenda tandika gizimba ng'era eno egenda kubeera ne modules 4 base module gy'osobola okuyita NEM-1 ne upgrade yadala ya NEM ne node module kw'otadde ne gy'osobola okuyita gateway module basazeewo batekeko gateway module kubanga gateway module egenda kusobosanga ebyombo ebiva eno wansi ku nsi bitukira wanene ku space station then byeyongereyo mu zisengende endala nga maazi jupiter n'omwezi nga basajja bali eri aba amerika space station empa gye baagala ozimba eya NASA's gateway space station tege eyokubiri bagenda giteekako gy'osobola okuyita logistics ne productions module bagenda teekako gy'osobola okuyita platform module ngere negenda kukozesebwanga servicing oba okutereeza bi spacecrafts nga zi Soyuz bagenda teekako space commercial module ngere negenda kubeera n'obusobozi ebusitula ba space tourists bana balambirira mu kaseera budget ya Russia's orbital service station gy'osobola okuyita Ross yakutwala billions 373 eza rubbles nga zineno obozi konvertize mu US dollars zezo billions 5 mu nsimbi zinene ezaba America ngereno contract yakwasiddwa ekitongole kya Russia gy'osobola okuyita energy corporation amanya sigadde nze NASA skills temera bila kusubscribinga n'okulikinga abambi mu commenting mbasaba mufollow nge Twitter ando ya NASA skills kwe kubeera blogs ez'enjawulo ezawaka gwe tuba tugenda okupublishinga avuddeko n'abaanaddako actually highlight zonna zibeera ku Twitter ando zi yange mbasaba bambi musubscribinga mulikinga mucommentinge mbagala nyo big up all fans of NASA skills I love you mbagala nyo mukama wakome.